Kalabagonza Thomas nga ndi wano ku polling station candidate waffe Honorable Nakwedde agenda okuwangula akalulu olwaleero wava okulondera era tumugaddukula nti alonda. Njagala okusookera ddala okubeebaza mwebale kugoberera nsonga KI mukulembeze Mugane Kavuma mwebale kutuwa updates. Kuna updates ze Kayunga wakati Masasi wakati mutia gasi era webali nyo webali lidala. Fengabi kawempe ba komando kuva mu Kampala ben UP batu deployinze mu Busana era mugomba lye Busana wetuli. Na ye amawulire agava mu zimu ku magombolola kwe kuba nti dictator Museveni Nantaba Bakalwangwa basuze bakola kituyita ballot staffing sawa 12:11 nga ne polling station ebana ziggula nga teri yalonze kebeere nte nga tenaba kujja ku ttale zibadde zijjudde era abantu bakoze bulungi okuzira okulonda okwo era ne bakuyiwa mu polling stations awo kibadde kiri naye kye twagala obakakasa nti kana akalulu ke Kayunga kagenda kujjayo ekifaananyi ddala ani yawangulu bwa pulezidenti. Dictator Museveni yakutte n'agaana Kyagulanyi pulezidenti waffe okujja okukampeninga kandidaati we n'akuba n'asiba na kati ba agency baffe bangi babakutte bakansala bannange bali Naggalama abalala bali Kayunga ku police station naye tetutidde tetugenda kupowa era kyetugenda okukola kulabika nti tukwata akabondo ka Nantaba Museveni Bakalwangwa bonna tubasaanikire. Akansu bagonza ebyokwerinda nga bisukkiridde eno ekitabangawo singa byene ebyokwerinda bicomparing singa byebibeerawo okwerinda mu ggwanga owabeera ebijambiya oba bomu kyandibadde kitwalawa eggwanga nga ggwe omukulembeze. Amazima gani nti bannayuganda era twagala okwongera okubalaga nti Museveni kyasinga okukola kwe kutya bannayuganda era buli wabaawo kati wano it is the civic right of every citizen to participate in an election nti avaayo n'alonda naye muvayo n'oleeta emmamba mu eno magombola ge Busana iriyo nayo na ku bizinga mu Kayunga n'otakomaawo n'odeploying abapoliisi ababuli kikanga balina ne yunifoomu bannayuganda zebatalabanganako n'okwata abaleyo abayitirivu drone era yiri wali ogirabye mukulembeze polling station ya kandidaati waffe. So eyo embeera yonayo neteekebwawo security n'agiteekawo olw'okwewala Kyagulanyi olw'okwewala manvuuli olw'okulemesa bannayuganda okusalawo naddala mu kalulu kiragira ddala nti talina kyasobola kukola era takyalina kyatugamba era twagala okukunga bannakayunga bonna bajje balonde akalulu mu bungi. Bosco twagala kandidaati waffe nga bwagambye nti bwe babanga oli owe NRM kandidaati wa Museveni bamubiddeko kaleme kufuna 00 katwagala tubakube nga twabakuba mu kalulu akaggwa wane Kayunga era Kayunga ya NUP abaana bonna wetubadde polling stations ze Busana polling station ze Kayunga musite wonna bagambye nti manvuuli kekabonero k'enkyukakyuka kekabonero k'eddembe awalabye akatambi akatambulidde ku social media ate nga ka BBS wewaawo credit nga bagaba ensimbi omukyala Nanta mukyala Nabbanja nga ggwe omukulembeze ate nga constitution egamba twali gulirira balonzi kitegeeza ki? Oyo Nabbanja era abo bafala tetumanyi lwaki bali mu gavumenti y'eggwanga Uganda. Bannayuganda bali mu kufiira mu malwaliro olw'okuba tewali malagala. Bannayuganda basobeddwa eka ne mu kibira abaana baddayo mu Januari ebula wiiki bbiri. Bannayuganda bakubwa basibwa makomera abaana be nakati bakyali mu kkooti geno gutizi kkooti maasho abaana olw'okuba bawagira enkyukakyuka. Gwe n'okwata essente zaaliko ze amakubo ge mulabye ag'enfufu amalwaliro galabya amakubo gali mukulembeze obadde osiibye eno ku camping eno. So essente ze baana kanga tuwagenye nti ssente ezo ezaali bakoledde amakubo ezaali tadde eddagala malwaliro ezaali zimbye amasomero nga wano wetuli bo basazeewo bazigulirremu akalulu era president wa Robert Kyagulanyi Center amaze ku exposing ku page ye era atanala bakatambya kugenda okalabe obumu ku bujulizi obulaga nti obubbi bwa kalulu buli mu kweyolesa kyere. Ffe twakimanya nti Nabbanja teyajja kunoonya kalulu yajja kugulira kalulu bonna bannantaba ba state mafia naye ffe twagala tubazingeko bonna tubateeke ku kaliya tubakube ekigwa mulundi gumu era akalulu kano okufana obutanyagwa ffe kyatulese babagonza okuva eri ewange ewandege ya mukawempe kulabika nti nkuuma wiini ya Honorable Nakwedde wano era tetugenda kupowa tukubiriza bonna bannayuganda byonna gy'olinga omanyi omuntu alondera mu Kayunga omugambe ajja alonde twagala ne baga nti kulonda kukomye saawa 7 ngubuobuobukisi bonna bwaffe temupowa akabonero kaffe manvuuli Honorable Nakwedde Harriet Kafeero ye kandidaati waffe era twagala okuba nti alangirira olwaleero. Oyo ye Bagonza Thomas okuva e Kawempe ndowooza olaba embeera.